Weewaawo bannalubaale muli mutya? Bannaalongo ne Bassaalongo, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, mugyebaleko emirimu tuba nagya mirundi mingi. Waliwo egijjo ng'omuntu ate n'emirimu egy'abajjajjaffe. Mwebale kugiddukanya. Naye nga muli mutya? Manyi mbabulako nnyo n'ensiriikirira. Ngamba maama munaagamba Nalongo Kawumpuli. Kaakati ye Kawumpuli yamuwa ssente n'agaggawala n'atuvaako n'atuula eri. So bambi nedda. Nze ne bwe mba nina ki ne bwe ndifuna nnyonyi ne bwe ndikola ki ekisinga nga nkifunye ndisigala wamu nammwe. Naye kw'okubulirira mu kyo ekyo ky'otteeka, kubanga omuntu alina okubaako n'ensonga z'alina okutuusaako obuvunaanyizibwa. Kubanga nze nabagamba ensonga zaffe zino ze tukola si mirimu nti wagiteekawo bafaani bakuwe, abantu bajje bakuwe ssente ogaggawalire okwo nga gwe zaakulema okufuna ozifune mu bazzukulu. Nina okukola gino emirimu ate n'emirala. Kubanga nze nabagamba emisambwa gituwa obusobozi obukubeezaawo nga ggwe omuntu n'osobola okuba nga otuuka mu nsonga zaabwe nga tolingiriza kintu kya mulwadde oyo. Kwegamba ensawo y'omulwadde si gy'olina okutunulamu paka weeneegwamu ebituli. Ensawo y'omulwadde si gy'olina okutunuulira ekugulira ekyemisana n'ekyeggulo. Ensawo y'omulwadde si gy'olina okutunuulira ekugulira ettaka w'onoozimba enju. Ngamba ffe abasomesa oba abajjajjammwe ababazzukuza, ensawo zammwe si ze zirina okutuwa be tulina okufuna. Omulwadde si y'alina okugulira emmotoka, omulwadde si y'alina okugulira ennyumba, omulwadde si y'ajja okugulira ettaka oba akuzimbire kasubi ya jjajjaawo. Era mmwe abazaana n'abatabaazi abali mu mbeera ezo nga mmwe mutuuka mu mbuga zaffe ne tubalimbalimba nti gwe olina okunzimbira enzimba ya jjajjange gundi, obwo bulimba. Omuntu oba ng'oyise mu kasengejja ak'abajjajjaabo ng'otuuse mu kiseera eky'okuŋŋaanya abantu, olina okuba nga wategeka, jjajjaawo yategeka bwe munaatuukira. Oba yategeka kasiisira, oba yategeka ka lusanja nga ndawula Ggoogombe bw'atyo oyo amugamba nti nze naasooka mu kifo ekyo okwaniriza abantu ate ebisanja bya ssente obukola wali bukozi bya bwereere. Kwegamba nga yategeka ekintu kye yategeka oba kasiisira naye ng'akayina obakuŋŋaanyiza abantu, ekyo kya muwendo. So si kubakuŋŋaanyiza mu makubo oba mu nsange nga wano nawali mmwe mbaggyemu ssente ezigula ettaka nzimbire ne jjajjange ennyumba. Ekyo kiba kifu. Olwo bye tugamba nti biba byakukwata gwe obugagga obunoonya mu banno. Kyova olaba mbeera ngamba abantu b'empewo, abantu b'emisambwa, abantu abaweereza b'emisambwa, bannalubaale, mulina okumanya nkongojjebwe nga abajjajjammwe ababatwala abavunulira ebirooto. Kwegamba ng'onaawe olimu ku magezi agatunula n'ogamba nti ddala jjajjange ono antegeerera, kuba essaawa eyo yaba akutegeerera ye ali atya. Nze Nalongo Kawumpuli sisuubirwako kuba na jjajja
ng'asobola okuba nga nkulembera ng'ate nze omwana gwakulembera nina wensula ng'ate yajja wange asula mu gundi mu bifo byakupangisa oba byakusasula senga mba nga nze jjajja wange oyo aba andeetedde omuntu atatuukiridde kaakati ananzaala ddi anzizukuze olwo agenda atandika kufunako ennugu obusungu ng'alinga agamba ye bajjajja obutamuwa gwe wabagaana. Ffe Abasamize mutugenderere nnyo, tulina empisa embi ez'okukiika ensingo olw'okuba omuzzukulu alina ky'alina gw'oli naye nga gw'olinga agamba nti jjajjaawe ye yali alina okuwa ggwe. Galema nze okukwata jjajja wange omusango lwaki teyanteekerateekera n'enkiika ensingo eri omuzzukulu oyo. Era abantu bonna bagende nga bagendera bajjajja baabwe bakulembera. Ky'ova olaba omusawo oyo ayinza n'okugamba olina okubeera wano ewange weebake wano ebbanga bwe riti ng'otambuza nsonga z'abajjajja, weerese obufumbo, weerese amaka, emirimu gireke. Jjukira olwo oba okendeeza ku byenfuna bye wandibadde nabyo. Olwo oba okendeeza ennyingiza. Olwo oba akusimidde omusingi ogw'obwavu. Akusimidde musingi gwa bwavu. Ebbanga ly'onoomala ng'otudde ew'omu lubaale, ebbanga ery'emyezi oba ery'omwaka gumu kitundu oba ebiri, ng'oli mu kufulumya bufulumya nga toyingiza, bw'osuubidde oba oli ludda wa, kuba abamu n'amasimu bakugamba gaggyeeko, tobeera na ssimu, towuliza muntu n'omu, banga eyawaŋŋanguka. Bannange, nze Nalongo ebyo sibitegeera. Abantu mbagamba bwe nti weekuumire ku mutindo. Jjajjaawo oyo gw'otambuza oba gw'osamira ensonga ze yali muntu kubanga muzimu. Yali akola ssente n'azikozesa by'alina okukola ng'obulamu bwa bulijjo obutambula. Era lubaale mutambuze ng'obulamu obwa bulijjo bw'olina nti omuntu anaaba, n'alya, n'anywa, ne yeeyonja n'aba ng'omuntu, naye byonna bikozesebwa ssente. Kirowoozeeko. Kitegeeza tosobola kuggyibwako mirimu gy'olina kukola kubanga weebakiridde lubaale. Nze omuntu bw'aba atambula nange mu nsonga zino ng'ate ndaba gwe ekigendererwa kyo kyakwebaka mu lusozi oba mu lubiri oba mu mbuga yange ebbanga nga tosuubirayo nti olina okugenda okukola ki? Okunoonya ekigulya Magala eddiba. Ndabira ddala ng'oli ku ntegeera eri ey'emitala emirala nti weerese buli ky'olina. Leka kulowooza nti ogenda kusimbula olunaku lumu weebake mu lubaale okole ensonga z'abajjajja akeera akugambe nti nkusiibudde, nkutadde. Nabagamba nze ensonga nziweerereza emyaka 15 naye sisulangako mu lusozi myezi 2. Ekifo kye nasulamu ebbanga eddene gwali mwezi 1 n'ekitundu nga ndawula mpasizza ku mwaliiro gwe nga nze Nalongo we okuweereza ensonga ezo. We mwezi 1 ne wiiki 2. Ne nalabanga omwaka ly'ebbanga. Ebifo nzize mbikolamu emikolo n'enzija n'enkola ensonga ezindeese n'ezimaliriza n'engenda eka n'enkola ebyange n'enkola ebiddako n'enzira n'enkola ekiddako n'ekiddako kubanga ensonga tuzikozesa ssente. Ate siinayo we nali mbadde ne ŋŋamba nti kajjajja yaŋŋambye tova wano togenda. Sigenda ntya? Ng'omuntu omulamu olina obuvunaanyizibwa. Mukimanye ensonga z'okola mu lubaale tezisituka mulundi gumu zonna ne zikubuulira nti wano waliwo akayinja, wano waliwo akati, wano waliwo akasozi,
ojja omanya emu ku emu. Kyova olaba abantu mbagamba genda oweereze ensonga gye bakulagidde ng'ate bw'otambuza obulamu bw'olina okutambuza. Abali mu mawanga ageewala bw'oba ozza okukola ensonga kimanye ngenzeeka okukola ensonga, ngenda mmala ebbanga lya myezi 2 oba liivu oba mwezi. Omwezi ogwo kola nandi stop nga tukola ki towummuza, kubanga jjukira oddayo ku mulimu. Omwezi ogwo bwe guwera leka kuŋŋamba mbu nninda kirooto ndoote nti bantadde. Mukwano gwange ekirooto ekyo si kyangu kyakufuna. Nze lwe nakifuna nalinga ataliiwo ne neesunako ne nga basiye nze oba muntu mulala. Tukole ensonga z'abajjajja nga tuziteekamu okwagala n'omukwano n'obulamu obw'obulijjo ng'omuntu. Togenda kuwummuza baana kusoma obateeka ewaka nga tokyabaweerera kubanga bagenda ku lubaale. Kyova olaba batuvumanyo nga batugamba abasamize temwasoma, abasamize muli basiru, abasamize muba baavu. Abatambuza ensonga zino mmwe muleeta ebintu ebyo. Nze Nalongo Kawumpuli ekyo nakigoba kubanga n'abagoberezi bange abaana bange bentambula nabo sirinaamu mwana gwoyinza kuyisaamu maaso. Kyensooka okukugamba bw'oba okyali ku nkola ey'edda nti werese nga totambuza ebigere nze totambula nange. Engatto gyambale bw'oloota bagikwambudde fukamira ogambe jjajja nazizza musango ki. Akubuulire ky'olina okukola naye engatto togiggyeemu weddaabirize. Nze sisobola kukkiriza muntu kufuuka kisekererwa kubanga oli mu bajjajja. Bajjajja baffe ate n'obulamu bwa bujjo tubwagala. Mukimanye oba okola ensonga si gwe osoose nti gwe musamize asoose mu nsi ow'amaanyi ogenda kukuula n'ebitooke nti okole nnyo olabe nti ne lubaala omulago bandifunye abalala gwoba omutwala wekka. Nedda, ogenda kukolako kikyo. Ensozi ezo ze tugendamu ze mulaba obanga agenza olondako akayinja akako, ekitegeera akayinja akako kalondeko ate n'omulala ajja alondeko akake. Kati ne wonoogamba nze nsinga okukola kanneebake mu lusozi ebbanga wano na kayinja kako, togenda kutwala kange nti oba kagundi kako. Ffe twalinga nga tukola ensonga mu budde bwaffe obw'emirembe gy'abajjajjaffe nga bakyatutigomya genda wano genda wali. Wabanga bw'omu jjajja n'akuyita jangu okole kino n'omala n'ogenda, n'omulala n'akola, n'omulala n'ajja n'akola ebibye. N'ate ekyewuunyisa mwenna temukungula. Waliwo abaafunamu ne wabaawo abaalemwa. Kyokka nga mwenna mwali ku lusozi ki lumu. Kimanye ensonga z'oliko z'okola si gwe ozisooseemu n'abalala baazikola. Tukola kuggyawo ekikyo ky'olina okuggyawo otambule ogende ku birala. Ate Lubaale tetumukolera mu kifo kimu. Lubaale tetumukolera mu kifo kimu. Onookola ddi ebirala ng'otudde wantu wamu? Ate bw'oba ng'otambuza ensonga kimanye nti n'ebirala bikutunuulidde. Bw'onoogamba nti ndesseewo amaka ngenze mu Lubaale mbeere eyo paka emyaka 10, amaka ngalesse, bwe bagakuggyako n'ofukamira wa Kabaka ng'omusaba amaka, agenda kugamba wagalagajjalira nakuwa n'olagajjala n'ogalekawo baagatwala kubanga n'agatutte naye mwana we naawe oli mwana we. Kitegedde erinda muwogo yezaala omulungi n'omubiggu gwe batutteko amaka owera nkolokoto oli kugenda mutemaatema ate nga naye agatutte Kabaka amuwe ennambika nga weekuume bwoti ne bwoti ne bwoti tebakutema. Kati ogenda okulaba mwenna muli ku kintu kimu nga ky'olina okukola kweri owamwoyo oddeyo patikane bakuzzeeyo mu bwavu. Olumu ovudde mu maka ng'olina ne wobadde otuuse oddeyo emabega. Banenze kambabuulire bantu bange nze Nalongo Kawumpuli ntya obwavu nnyo era mu bintu bye nkola mu nsonga ze nkola ntya nnyo okuboonoona
omusambu okunziza emabega gunteeke mu bwavu ntiira ddala obwavu obulamu bwange ne jjajja wange abutya kubanga ne nalinga nkola lubaale nga nnyomerera olukiiko we lwatulanga mu kirooto nga bagamba tumuggyeko ssente ng'omu agamba atuzimulekere kubanga byakola bya ssente bwe tunaazimuggyako anaakozesa ki nze obwavu mbutiira ddala kyovula mbeera nga mba omuntu kola lubaale nga bw'onoonya ne ssente obwavu bubi omwavu muntu mulala nnyo ate nga naye tabwagala kyokka ate senga okeera n'obumuvuma ate omusango gukukwata lwaki wamuvumye obwavu omutonzi n'akunyiigira nze ntya obwavu ntya n'okwagala ekintu nga sina ssente zikigula nate neekwasa embwa nti lubaale wange mwagala nnyo kubanga lubaale wange alina okukola naye buli wookola emikolo nga tonoonya ssente onoogezesa otya emikisa gy'okuŋŋaanyizza nti gikola onoogezesa otya emikisa gy'olina gy'ogenza okuba amavi wano nawali nti nina wentuuse togenda kusobola kubanga oli mu kifo kimu bw'oti ensonga tuzikole nga tuzaagala naye nga tumanyi n'obulamu obulala tulina okuba nga tuba nabwo weewaawo